byonna bibeerawo. Kati ku myaka 8 omukyala bye wamulabamu byazze akola. Omukyala ono myaka ekuva eri we twasookera siigyali myangu ng'era abavubuka. Nafuna gurupu z'abanywa omwenge nenze nga nunywa oluusi nkomawo ne nsasema ne nkola ntya. Naye ekyaddirira buli lwe nakomangawo oba ssaawa 6 gwa kiro oba 7 omukyala ono tayinza bwetakugamba nti koma okulikayo ssaawa tenga tekiriwo kulikayo oba kiki kyategedde kwegamba gwe guilty ekusigalako naye nankulisaawa mbadde naye kulikayo ssaawa kulikayo ssaawa ne bwavange ng'okooye ng'omanyi nti bwanaggulawo ekisooka kulikayo ssaawa. Nagamba oluddewo wedda tuliwa dayo yo jajjisula mu leero fuluma ekyo kyokka nekikwongera okukuuma omanya gy'olaga lwaki wakikolanga bw'otyo mutanyiiganga owange ndowooza waali kubuulirirwa naye era nga bwe tuddeeyo nga nfukamira nga nsaba mukama amuwe obulokozi abireke naye era mukama yakikola emyaka 5 yali abimaze n'agenda n'asoma obwawule ne tubeera mu ssanyu nakati twebaza Katonda bambi katubaleke munnange naye nga tubaleka ssanyu nteekwa okwebaza ku bantu ab'omuwendo abazzi bambi ku mukolo gwammwe tusaba mubeebazeeko. Twagala okwebaza abantu bonna n'okusinga abatukwatiddeko ku mukolo guno nga taata bisopu bwabuulidde zinawummula obusomesa nawummula mu bwawule mpezeza emyaka 6-8 naye ekkanisa eno yonna gye tubadde nayo etukwatiddeko mu ngeri nyingi oliawo 5,000, 3,000 emeka ate n'abaana baffe nabo batuyambye tukolera omulimu ogwo olwo tubeebaza nnyo nnyini ate nga tubeegayirira bongere okutusabira. Mubeegayirira bwegayiriza abaana ekirabo kino kitukutte tukituusiza eddala mu maaso ga Katonda nga kiri pyuwa. Kale mukwano mami nange ntuuse okwebaza kwange eri abantu bonna ab'okuludda lwange ab'okuludda lwa munnange James bonna abatukwatiddeko mu ngeri emu oba endala essaala zaabwe naye okusinga ennyo abantu b'omu kitundu kino kubanga twakajjamu emyaka 5-5 naye tulabye nga batwagadde era tusaba naffe mukama atuwa okwagala okwo eri abantu bonna. Kikyaliwo ku mbaga yammwe eyasooka? Embaga eyasooka yali wala nze banzaala ewaffe Sinde Kiboga District. Kakati embaga egenda okutuuka nga tugenda Kyaggwe mu Kasawo. Olugendo lwali luwanvu nnyo. Nze olw'obuto bwange ndoza saabifaako nnyo ngenze ne munnange gwe njaga naye kitanga akiŋŋamba luvannyuma nti owange yo twavaayo nga twagala na kaaba nga tulowooza tukulese wala nnyo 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 tibajjakobannakyaggwe naye mu byonna tutambudde bulungi abazadde baatereera n'ebirayiro nze njagala okukutegeeza nti nali ndayira bulayizi kutuusa mukolo naye nga si bye byandimu nnyo nti nze lwakuba ndi ne munnange gwe njagala natuusa mukolo okubirayira naye mukama n'ankwatizaako nsuubira nti olw'enteekateeka y'abazadde bange gye ndi. Kyani asinga njagala nobamaliza naye nange munnyumiro tunulako bwe lwembeera njagala obbale kati nembala ng'ateeka babuzeeyo kano kati ani asinga okwagala munne bakedde nnyo onabbye ebibuuzo kanziremu nze ekizamina njabba makinga bubi ani asinga okwagala munne mba ndi feya kangende okusatansinga Mweka high five ka five ako. Yes.
Katonda.